musibu nyo basibu na banyamu doza mula baba nanyini waba nanyini chino na fetu kute. Sibia, how are you doing? Wonderful. How are you? Wonderful. Any Luganda word that you know? Apart yes, of course. What do you mean, Sebo? Sebo, assuming I'm your man, Muzaa komu Luganda. No, that's too much. I will say too soon. Too soon. Too soon. Zamba. Zamba. Waje. Zamba. Waje. Kuise mirundi emeka. Era ukomye kumpi kandi ndo we wa. Yenda mu barometa. Ebyobufuzi ebyebbugumu ng'enkambi z'ebyobufuzi zeeteekerateekera akalulu k'omwaka 2026 byeyongera kweyerula buli lukya nga n'abamu ku bannabyabufuzi kano kaseera ka kwegula eri mbalonzi baabwe batere babongera ekisanja. Kuviira ddala nze bwe natandika okumumanya mu nsiko abadde awagira alwanirira enkola ey'obutali bwenkanya n'obubbi. Ye museteeserezo w'eggwanga omubaka Ssekikubo omulamwa gw'okujjamba kamisona abana obwesige agututte mu constituency z'ababaka banne era abamu mbu bamwekweka n'okumwekweka. Bwobuli bw'enguzi obutuusizza ne baminisita abamu okuwaliriza abakulu mu bitongole okulekulira songa abatabadde ba mukisa batemeza mabega wa mitayimbwa obuweereza obutamatiza n'omutindo gw'ebyobulamu ogweyongera okusereba buli lukya bannayuganda abasinga bibakubya mimira okukeesa budde. And honorable delegates, we must find answers and solutions to the gaps identified in our implementation performance record because the fact is those gaps are still there. Olya ayinza n'okulowooza nti oba bino bye byatutte kabineeti ya Museveni kannagguluba ekiwejjo wejjo kyankwanzi. Corruption we are facing now has got two dimensions. One dimension is the stealing of government money, taking bribes from the public to provide government services, misusing the procurement procedures to cheat the state, and corruptly handling personal issues, e.g. nepotism, and selling government jobs. Kabineti ya Museveni enavaayo bukuukuubira ku buli bw'enguzi oba ekwenya kwenya. We will be able to investigate all tax evasions, under declarations, money diverted by parliament, and stolen etc. Byabufuzi byebijjudde ebiteeso obuuyi obwo oba bateesa ku byampeereza egasiza wamu eggwanga. Kati bw'ogenda ngo oyongera okuteekawo obuntu okuretinga offices za gavumenti abantu batambulira mu mmotoka za aircon ne bafuna emisaala minene nnyo mingi emirimu tegikola ki tegitambula. Beera w'osanga nti waliwo gwe bakutte n'adduka nga yekweka ate mabega wa pulezidenti. Tesanye kubeerawo nti bubu amubbi aba mubbi kube nga omumanyika obe kabe mwana waani obe nga omakisondooza ekyekimu. Kati osobola kugamba nti ntaddewo omuntu ajja okulaba abali b'enguzi mu URA ate mu kiseera kye kimu ate nga yakwata abantu abawi b'omusolo abaddusa omusolo tebikwatagana. Ebyokuddamu byonna ku barometa akaasa mmeeme toseguka. Etandise. Olunaku olw'okubiri tatuba na kyakuwananya kirala kyonna okujjako okwogera ku ebyo ebyenkizo ebinakyusa ekifaananyi ky'ensi yattu Uganda wano ku barometa. Akaasa mmeeme ye ntabiro ya buli nsonga ya byabufuzi era wano ensonga we zitandikira ne ziryoka zibunayo walala ze zambaali bulasi omukasa era amaanyi gaffe n'ebirowoozo byaffe n'amaaso tugatadde ku lusirika olwa kabineeti oluli ekyankwanzi nga ne pulezidenti yoweri Kaguta Museveni yennyini naye kennyini alwenyigiddemu lwatandise lugenda kuggwa ku lunaku olwokusande nga 14 ndowooza lwe lusirika olusookedde ddala nga
bana Ruth Nacho benga kulembera public service regenda katutwalenga fe abali abaino kwanu kulebi abantu bibatu sabatu wegeyemo tubeko bitukola tubenga obawe kitufu ekivamu era lutambulira kumulamu ogogera nti okwanu kulo okusaba kw'abantu okulaba ng'empeereza yaffe eyongera okunyiikira okutuuka ku muntu owa wansi bingi bebasoose okubaganyako ebirowoozo n'okutunuulira nga bagamba nti empeereza awomutematiza nga baanukula n'ebyokubibuuza abantu bebadde batera okubasaba okugeza namulabye Ruth Nacho benga annyonnyola nti Kampala wokka wabaddewo ebibuuzibwa bingi nga bamatuuka n'okugamba ekizikiza kiyitirivu mu kibuga ky'eggwanga ekikulu Kampala enkuŋŋaanya ya kasasiro sinnungi n'abamukuŋŋaanya nabo babanja waliwo ebitatambula bulungi mu kakiiko ak'ebyetteeka mu Land Commissioner waliwo emivuyo n'ebiriwo ate n'ensonga yo uliyake n'obukenuzi ng'eyongedde okukwata wansi ne waggulu abakulu kwegenda okwegeyamu n'okubaako ebikulu bye bakola era n'ensonga zonna ezivudde n'ebisinga byonna ebibogera byetoloolera ku nkola y'okulwanyisa n'okumalira waddala obulyake n'obukenuzi kubanga mu mbalira y'eggwanga okusinziira kwa alipoota ya kalisoliiso wa gavumenti buli mwaka ensimbi ezireyo mu butabalika 9 mu obuwumbi 14 zibbibwa era zibula President kwe kutegeza tibulijotu ina sente zino. Zibula bubuzi katutandika amanyo kubako bitukula. Bendi na boye omuyuko omogezu wechimile cha NUP. Waiso wa mufumbiro ya tuseda. Yambali dedera nyambala ringa ya. Elada dedagira dante oliku kasame me barometa. Okutupima presha hivyo mfuzi ngabu ya himili de. Manyeti gambe cho chikulu nyo kupima presha. Uzo kutupima onaventi hivyo mfuzi himili de. Vitia wali wano. Ate honorable Nsegu Mirechi. Bedi mbaka wechinu chobi chika kono we mitiana. Jetuita mitiana north. Ata wamune honorable Betty Nambozi. Bachirike. Ogate kumunange Charles Rumusa. Na bakari de dawa. Nubatu gendo kuwa ganye bilo uzo. Norva nyuma munafe Dawidi Kabanda. Mbaka mchitundwe jeche Kasambia. Na yaja kuba atuwe gatako. Gatuwe gera kunsonga zino ngabo ziri n'ebigambo ngabo biri okubuuza kwa feneje tugenda okusinga okuteeka kenyesira kukona nti olusirika luno ngabo lutudde abakulu we banaakomera wanaabeerawo ekyenjawulo tulina kye tulusuubiramu ekyenkizo ekinaayamba Uganda yaffe oba nabo bennyini abanaalwetabyemu bwe banaakomawo banaakola oba banadda ku mbeera ejeroga nti okutambula kulaba okudda kunyumya songa tetwandisuubidde nti banaagenda okutuuka eri nga bwebadda bakola bukozi n'okutuukiriza onalebo nambozi tetwaliko naawe sabiiti ewedde tukusaasira ebigambo byali tebitambula bulungi wagamba bulwadde kiki ekyasinga okukosa bulwadde kati ogenda otereera era wensula abaganda bagamba naye kale kirungi kakati okomyewo bulungi mukulu Kibedi twali naye kati wetaaga kuba mugenyi tewagikyanjawulo nnyo waisa tubadde naawe olumusha tubadde naawe tuli mu kutunuulira olusirika luno oluliri ekyankwanzira president byensinza okulaba byayogeddeko ennyo mbadde nsoma ka twitter ke kennyini ngeraayinga alinga ayongera okukolokota ennyo abaka ba paalamenti kwagagamba nti twali tukola bulungi enkola ya NRA yali nnungamu nnyo nga bino byonna tubitwanyisizza naye abakulu bano kasaba atandika okulowooza ku ky'okwega bina ensimbi ku ky'okukola biki ebintu bitandika obutatambula bulungi nnyo nga ndaba ng'era olukongo lwakyayongera okuteeka ennyo ku paalamenti etakoze kimala mukulu Nsegumire Kibedi olukungaana lwammwe runo lw'NRM lw'olaba naye okusingira ddala nga lulimu kati bannaffe betuga executive ba cabinet minister omuntu owa wansi atulaba alusuubiremu ekiraddala abantu bagambye nti ekinaava eyo kinaataasa ku biriwo neyanza nnyo neyanzaege abatulaba mwenna balamusizza naddala abantu bange Mityana North Constituency bulira Kalangalo ne Kikandwa njagala okusooka mpozi okusaasira abantu bonna abafunye ebizibu eby'enjawulo twekwase mukama wa mukama nannyini byonna n'okulisaayo mwenna abadde okwerekera bannaffe mukama baatutte yamanya amajja gaffe n'amagenda gaffe ensonga gye tuliko olunaku olwaleero nkulu nnyo kubanga president executive y'eggwanga eno Uganda eri mu lusirika olugenda olugobereddwamu olunaku omusanvu olugenda okugoberwamu okulaba nga twongera obuweereza n'okwekuba mu ttooki eri obuweereza bwaffe eri bannayuganda bonna mu social economic transformation okulaba nga twagala okwongera okuddaabulula abantu baffe mu mbeera zonna mu byembeera zaabwe n'okulaba nga ensi yaffe yeyongera okubeera ku mutindo omulundi guno gavumenti etunulidde nnyo ku nguudo etunulidde nnyo okugulawo enguudo zaffe ezi strategic ez'enkizo ezongera okuleeta n'okugabirira eggwanga lyaffe Uganda ekyokubiri okulaba nga leirwe metro rail gauge leirwe yaffe okulaba nga twongera okufuna ebyentambula eby'omulembe eggali omukera bagirowoozezaako tugirowoozezaako bagirowoozezaako bagikubizaako ebirowoozo batandise batya okulaba nga kiteekebwa muki mu nkola twongera okutunuulira ebyobutebenkevu kubanga buli omu akimanyi nti obutebenkevu bwe bukula
Genesis we entandikwa n'entabiro y'enkulaakulana y'eggwanga n'olwekyo ebyebimu ku ebyo ebitunuliddwako okulaba nga twongedde tutya n'okwongera okutunda manifesto ya NRM nti abannayuganda batuwa contract ya myaka etaano mu myaka etaano tutambuddeyo myaka esatu tuevaluatinga tuli mu evaluation kiki kye tusobodde okuba nga tukolera bannayuganda kiki ekiganye kyekiri makati kyekibulamu kiki twetaawo okwongeramu okulaba nga eggwanga lyaffe Uganda ligenda mu maaso n'okulaba nga abantu baffe bongera okutuwa obwesigwa kulanga tukulema eggwanga lino Uganda. Ogamba lwaki waliwo nnyo loss of trust abantu ganti nebanasinkana ate tetusuubira kyanjawulo kigenda kuva lwaki okiraba nnyo okuwangala mu mwenyewe mugezo ganti katugende twekube mutooki nga bannoonya bagaa tutandisa okufuna kye baita loss of abantu batandisa okutuggyamu obwesige mu ebyo byetuyinza okukola byetutasobola kukola kakati bagamba nti woli wolabire omusana n'enjuba kati bote bwokyogedde naye ate waliwo agamba nti yes kebagenze mu lusirika amwakitadde ku bimbye mwagambye nti nekisinga okukunganya tulabyemu nti tulinga abatandisa okukendeera obwesiga abantu ekyo kiri obvious nti kyabuntu okwekuba mu tooki n'okusobola okulaba wawooli olaga luddawa naki kyoyagala ebigendererwa byeyasuubiza bannayuganda nga bakuwa obwesigwa obituukiriza kiki ekiganye wawewe kubika tukize tugane ntosobola kugamba nti nze kikumi ku kinna wakyo ndi mutuufu waliwo ensobi ezikolebwa ezeetaaga okuba nga tuziterezibwa tuzitunuulire kiki ekizireese obulyake nga bwetubwogeddeko tukoze tutya okwongera okubugyawo tutunuulire kikizibu ki ekiganye ekireeta obulyake ekireeta corruption ekireeta enguzi ekireeta buli kimu kyonna tukoze tutya okulaba nga enteekateeka kubanga gavumenti president Museveni buli ekyetaagisa okulwanyisa buli bw'enguzi akitaddewo ministries azitaddewo ebitongole abitaddewo buli kimu kyonna kikoze that's the question kati kyekyo kyekimu ku byolusirika lwaki tebikola kyekibuuzo ekyo kyebagenze okwebuuza era bakinogere ki eddagala lwaki tebikola ngate will ne maka agataddemu ekitongole and corruption gwekitaddemu naye n'ataddeyo IGG n'emweri naye gundi kyongera okwemphasizinga point nti president Museveni ayagalira ddala ensi ye ayagala okulaba nga waliwo ebitereera kubanga bano abantu betuwogeraku bonna si baana si yabazaala si baganda so kiri abantu bazaalibwa mufumbiro azaalibwa n'ava gy'avudde kibeere n'ava gy'avudde n'afuna ekifo mu buvunaanyizibwa n'afuna obuvunaanyizibwa mu kifo n'aba nga asobola okukola ki kati eri gy'avudde eri oba oliawo emizeeyi gy'azze nagyo tojja kumugamba nti kakati olina kukola bw'oti olina kusala amagezi kulaba nga lwamuwa mulimu gwokukola balina kyebayita terms of reference nti nkuwadde ogenda kukola kino olina kuba nga ogoberera kino niwankubadde nga byonna byonna bibeerawo oba oliawo ate bimenyebwa nibanga bannayuganda basuubire ekyamagudira nga bakulu bunabaga bannayuganda basuubire ekituufu ngaki kuba ekituufu basuubire okulanga oli bwenguzi bukendeera basuubire okulaba nga enkulaakulana mu areas ez'enjawulo nga mu nguudo nga mu by'obutebenkevu nga mu byenjigiriza nga mu by'obulamu n'okulaba nga abantu baffe aba wansi basobola okufuna akasente n'okufuna emirimu egy'enjawulo kubanga bayimirizawo nga nobenyini katono nnyo ndyoke nkute mukulu nsegumire paalamenti mubadde mukaana nnyo ne president ekyasinzira okuba kaayanya nnyo kwe kulaba nga sente ze mwabadde mutadde mu kwongera okuyamba ebyobulamu okugulambiula ensi nabyo kiki kyate yabakaayanyiza nnyo nazizayiziddewo yabadde azitadde kyokoga nti litrity ene n'agenda okutereeza nga waliwo ebyenjawulo ebikyuse mu byobulamu n'ate ebyobulamu byemwagala okutereeza president nga alinga si yaaliko kituufu nti ebyo byonna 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 gwe mulamwa wa litrate decision gina takinze yeyo oba nedda yenga president nga president mulabamu okukyuka kati mu litrate president takola yekka akola n'abantu yensonga kyolaba nti yagenze ekyankwanzi ne ba ministers ne ba permanent secretaries abamu implementinga bino byonna ebikolebwa ba PS si minister minister abeera political gundi ne implementer ministry yani epamanent secretary kyovulanga naye yagenze naye okumutegeeza bw'anaavaayo kino nkukakasa ne babaka ba parliament fenna ne banambozi tujja kuddayo okwetegereza bino kabineti byasazeewo byeteesa byerowooza nti bijja kwongerako eggwanga lyaffe maaso mwabaka ba parliament mulaba mutya kubanga takola yekka eggwanga lifugibwa ebitongole bisatu executive legislature masiga asatu executive legislature ne judiciary awatali bisatu teri ntambula kyensonga kyolaba ogamba nti era president bwe yalabye nga waliwo ekyetaagisa nga minister wa finance president minister wa finance bwe yalabye nga waliwo ekyetaagisa yakomezaawo
musige dala nti bane kanu kali katia tukotwangalo kakola ki okategeza okategeza nolisho tulowoza nti bye batesa okuve munaku musango tebigenda koma mu executive wabula bijja kujja biflowing paka mu parliament biso kubera nga bikola bikunwa bijja ensonga bibenga biteko ngena koma wo honorable nsegumire Charles Omushana president mukusinkana kuno cabinet olaba nti lusirika lunagenda okugwanga Uganda efunye mkuru zambali katonda wa manyi katonda wachisa kakati tuli mu generation twakava mu generation ya mkuru Museveni ne generation ya Yogerera group ya bachagurani kakati nze ndi wakati wazo so mbalabye ko bonna but generation ya mkuru Museveni na nyini mu abanje mbananyinimu babalanga enyama nga tena bakufumbibwa ye generation mukuru Museveni gyavaamu ebitongo nibingahe ebifi nibingahe obita bitongo ni atika tokitegede atika to ondozora ashina okuru biri 20 ebimu nabiteekamu n'akaayi Uchimanyi, aha. Kakati, but afumba, katanaje afumbi la ate, but afumba, akirizu kucheki ngomunyo. We call it okoroza. Tuse oba eyide, ujama kafuka muno oli akukura wenyama obe koze echi. Eyide. Kati inawarango jiku call it okuzabura. It's permissible, sibubi. Kakati, gwe nanyinimu enyama gwo wajibaze ate obeera okyekinga nga bwojjamu ebufunga bwolya kulaba obe eyidde okujabara obadde 40 olidde kw 3-5 nga nyinimu gwe nyinimu ate gwe ofumbi wabitaddemu ekyayi for security reasons kulaba nti tebibbibwa kakati ebifo 40 olidde kwa 3-7 wasigaddewo 3 and obiete de muswani eiyo omubabirwawe katujite swani kali simanyi ngereje bayitu rwaya mu Luganda kakata abana na mchara na abaroba wadde supu tebanaka kuyomba for them they still believe munsu wenu wachali mwinyama naye gwe intana ro chimanya nyama terimu ate katugota nso kuyomba kakate corruption ene mazewe nyama the children have not complained. No mchana tanabakora ki? Complaining. Tanabakomplaining. Because gwechi gwe nyinimo. Kakata awe tuli. Whose agenda is this conversation? In conversation ya corruption go botambule yombyalo ujubulira. Uwira abantu nga uya lebe mulugunya ntubafa tebasa because mu Uganda harimo corruption. Because it has become part of life. Bajimanyi is part of life. Bwoya gara lugudo okora project noma izo lugudo nyino kuwayo bribe bweti ufuno lugudo bwoya gara mulimo babada ngambe ziba ndeyo 3 million 5 million okusinzira ku mulimo osasura no ufuno mulimo babata ziri yo wehora bwebuga hano manga biganye sina it has become part of our life kakati nzisira aba complaining nzije ntambura ero yagara kibere bwe kitu no njogera Luganda kando getura baby aleta complaint eno the complainant is mukuru Museveni there is a lot of corruption ni and corruption egenda kutumara wo this corruption is very dangerous it is in the following years. I am going to wage war on it ye actually bade mugoberera since batan kabino unurutaro lok MPs bade mugoberera nganyaga ndabe ababenge MPs engeri je babba chena akafuna ko they were asking for a bribe kichoka chena akafuna ko sina akola MP gwajayo na ngama na mboze yabba bilioni 2 yaziba wano bwati because yatugamba ne syndicate eri permanent secretaries ali nabo cyangwa zibona bali mukuseka bali yabunyumya tobara bi de mumi ne bifananye obusaje abada kwata MPs tayagara nakaba wa beiru azene military uniform mwetoro achizemo na ganti kitongole kira muzicho muyambe sigedda muzuri muyambe no zencha kwa de mina
bwano yakwata bamba kwata bamawanda ingereje yakuteba MPs ono basise eh ngo nga muruaninga stories MPs on the run eh nenga gamba syndicate wabade bajikora nani ne permanent secretaries ba permanent secretary abayise cyankwanze ngo rabo waruwatide they are all very relaxed baby ekiburawo kimucyo kakufuno chance cards batanu kuko matatu yele ya ruere vere kamfa singa bade bayina yesa unda singa bota you get kakati chikuraga nti bategera nchano nyibga yokozesa so mukuru seven is the complainant, this is his agenda, it's not a popular agenda chovara population elisinuko imtunulira ngabwa kubama uriyimba atenga bwa ngawa imtunulira it's now okurabanga kazanyo ke ya kategera kakati eno audit unit yakora yaliwo when I was in the constituent assembly walumbu na mtu alero msaja amwita kitale bali yali ina file munyu nyo corruption evidence, you know what they call evidence? Juries. Hard evidence. Bamu kwa hati la kureception. Sikila banga, tejo file, teso vada kuyingira. Nenga, what? Mwine, rugi hote kuza kutahamu. Kata ampita, romusha na nze nchuka kumuli yango. Olinga bamu li deoda. Ne file. Ne file, atenga kwa batuganga. Taso vada nakuba nduru. Mukoli do. Nangi ninga no kutura. Nanga je you come and sit. Ninga but gwenze na ine file mamuli deo. Nanga ona it's too late. Na kuita. Na alagira ne bakola chi ne bamuli tanga tasaye mbisati ona ne file ne tujiteka o. Nanga aha beno nga nungi nyo munzigire mukope. Oyi na mwa file na jikuwada. File yange bajiba. Indidi ya kizura nt file bakola chi? Bajiba. I'm ready again a chankwanzi mubuze yakwata bameka. Now oyo yamuteka ko nakayenga I remember her very well, she was in his office mu office ye as an auditor and they said they went to exile gendo nonyereze you was an investigative journalist bobata niko kunonyereza ko bari corrupt yateka yo butese ono kayitare bamenye mbirizi now ne bayingira mu ghost soldiers. You remember that case of ghost soldiers? Echali mu ghost soldiers nga babala manually omuko omunga tona bakufuna musaala and they got those ghost soldiers bintu niwegena mu trial kaitaye na baba moving ne babatwala mu URA kati now tugenze kweno unit jayogera ya revenue special taxes whatever it is it was there during the time of Fox Odoyes na balala iyo unit yaliwo abuye Uganda yakora pisinge etya. Where the smuggler was more powerful than the investigator. I know it for a fact. Issues need to add to nonyereza. Ngagumu nonyereza kwa atene wa mukuza. Gumecha nonyereza. Yes, is bazitache. This, the IT modernization project funded by DFID, Britain. Ebisera bya Enbright. Omujukiro mchala commissioner general anga deputy zake ne akabwai Ian Kajena was customs, she was the problem but eventually she became the commissioner general nagoba zake nagoba akabwai Stephen akabwai he is OB chairman electoral commission interim electoral commission CA chairman interim electoral commission in other words so I've seen all the names so that's why I'm asking you whose agenda is this ani afumbye nyama ani azibaze ani abade aloza supu aloze nyama nohoja biwire therefore we'll get to know enyama yabuze eti oba wari wokuroza nti bifite cyawe na ibyo kwata abana bari ku supu sibe ba complain katubogamba kakudire ona namboze promotion ya jana tutatonda zenga abakuru bana okusinkana kwabo kutagenda kugasa gwanga songa te bobo ogera kimunti bana agenda kuveyo nga uri we chenkize chiyambe gwanga le eso waliwo amani ebyaliwo kizibu nnyo okumanya ebibeereyo nga kabineti etudde kubanga ababaka aba ministers balayira
ebirayiro by'okukuuma ebyama. Naye Chala Miriam Matembe wakati mu kukuuma ebyama yatubulirako ku lusirika lwa kabineti olumu olwatuula e Jinja. Bwe mbadde nga ngerageranya ebigambo bya Matembe n'olukiiko luno ndabye nga byawula kifo nti luno lutudde kyankwanzi nti luli lwatuula wa Jinja naye nga essence mu content naki lwe lumu kubanga naluli lwalimu abakozi ba gavumenti ba permanent secretaries ne ba minister. Matemba agamba nti yali amaze banga nga alina ebintu ebikulu byalaba ebyobuli bwenguzi ebintu ebitagenda bulungi ne president ebintu bye yali ayogera ebimu ng'alaba tebigenda bulungi n'agenda n'abulirako minister Bidandi Sali. Minister Bidandi Sali kwe kumuwa amagezi ya ojagenda yo mukolechi omugambe omulabe kubanga ye Matemba agamba nti Bidandi Sali yali senior minister kuye kakati litwitye n'obwetuula Matembe n'agenda ngagamba yate kakati Katonda ayambi president ngena musanga wali mubulire era nti president bwe yatuuka mu kwogera kwe yavumirira nnyo abali b'enguzi n'okusingira ddala abakozi ba gavumenti ba permanent secretary abali waawo navumirira nnyo ba ministers nti bamuyambye mu lutalo lwalimu n'agenda ng'anenya buli kitongole mu ggwanga kuba Matemba agamba nti yayogerera ebbanga eryawera era Matemba agamba nti navumirira everybody okujjako ye apart from himself nti naye ate mu kwogera yakwotinga nga figa ezimu nga zaali nkyamu ne facts ezimu figures and facts nga nkyamu kati Matembe kwe kulowooleza ddala nti akaseera ke kano atuukirize kiri kye yayogera era president olwassa wansi akazindaalo nabagamba nti waliwo aboogera Matembe n'awanika omukono era akazindaalo ne kamuweebwa namugamba ne Mr. President nze ndudde ebbanga nga nkunoonya era mbadde mmanyi nti ojja kumpa ansa ekisooka ekyo ekyabaminisita b'okukunoonya nga tebakulaba nakyo kisaana ate kikome omuntu mala nti ebbanga eggwanvu nga nze ndi minisita dera for your assistant naye nga sikulabyeko kati nkusanze wano naye n'ekirala kakati nkulabye ebintu byonna mbadde nsuubira kumpa ansa naye naawe kati ompadde bibuuzo kakati mu Uganda ansa ziva mwani oba naawe oli mukwemulugunya nakunakuwala nakukungubaga kubanga Matemba agamba ti president yamaliriza okwogera kwe ngaga nti mbasaasidde bannayuganda mbasaasidde lino eggwanga lyammwe oba mulitwalawa kati nti Matembe najjayo ne bwino n'atandika omubuulira kino wakyogera bw'oti naye kyali kifu nakino wakyogera bw'oti naye tekyali kituufu kino kyali bwakiti Mr. President ndooza bino byetaaga okukola ki okutereeza kati n'agamba n'abasajja bano ba permanent secretary booteekako emisango mujjukira esente sale ze yabuza ozijjukira sente ezabulira ku byakutaga ozijjukira sente kati n'agenda ng'amunnyonnyola n'obujulizi bwazze nabo nga alaga nti in fact si bano ba permanent secretaries naye waliwo ba politician n'abantu abamuli okumpi be bakola ki jjukira nti Matembe yali minister wa ethics nga n'ekitongole kya IGG kiri mikono gye n'olwekyo bino yali abyogera ng'abyogerera mu buki mukumanya kati mbu Matembe agamba nti ebbanga eryaddirira Mwami Museveni yamulaga obusungu bwatalabangako mbwera olusirika lwaggwa buli kye yayogeranga ng'agamba bannaffe ba Matembe bannaffe abakozi Matembe bawuliriza Matembe n'agamba nti yasaanuuka nawuliranga ggwawo ate n'okutya n'atya mbu abantu bangi ne bamukoonako nti owaaye bwodduka wano mulituliti obula omusajja ng'akunyigidde ebitaliiwo kati Matembe n'agamba bwe yalaba atidde nnyo Matembe kye yava akwata emunaku ezaddiriranga lituliti ewedde n'akwata obubwe bufayiro buki nawandiika lipooti n'agende wamwami Museveni n'amugamba taata ndekulidde ndekulira taata kubanga ndabika nakunyiza nnyo era n'obusungu obunteereddwako bwonna mbulaba ng'olwalaba waliwo abamutambulirako bano gundi be yagamba vice president ku Kenya nti bagende uwe ne babala n'amapaapaali n'amapeera ge nga bamutambulirako kakati nagamba ndekulidde kolinda naawe olekulira otya nze kyeggamba bw'ondaba nga ndi mbantu bwe batyo ne njogera ebitajja ng'ontemyako bw'oti
Vote, vote. Kakati bwonote myangako. Nze nja kubanga nkulabi. Kati bwe nabanga nkulabi oluvanyuma nga nkuyita ngobikolaki, ngobimbulira. Gwe kizibu kye wakola kwe kunzikakkanako mu maaso g'abantu bange. Namuga nti ati ze nali ndowooza nti olesedi tuliti tweyase. Ndi onjiranga vote. Matemba ddayo talikulidde. Waite emyezi mitono. Ye namugoba. Namuumuza n'okutuusa kati Matembe taddangamu kulinnya mu ki mu ofiisi yonna yonna. So kati nzirayo bw'oba oyise banno nga naye bwe banaayogera ku bigambo ogenda bakambuwalira obafule bafuke ng'omusango nga ggwe ne bw'oba oyogedde ebyobulimba balina kutemyako we bati kakati amakulu gali tuliti tewaba. Mwami Museveni egwanga lino yalifuula nti nno yeteeka mu kifo kya nannyini gwanga abalala bakozi era tatusuubiramu tasuubira mu bantu balala magezi ky'ovula babwajja atambula yetambuza mu ngeri abeera buli kaseera asomesa annyonnyola atereeza akola lifayinga kwegamba bano banne baminisita bano 84 omanyi abo baminisita ba Pulezidenti Museveni okolamu akasomero ka siniya bawera akasomero ka siniya asobola okwogera gye bali nga talina megafoni kawera buli kirasi ngerimu abaana asatu asatu we batyo kawera aweza ka siniya secondary school kakati talina kya bo balinda siniya wanu paka kufo abiri abiri eto mumanyi ye Mwami Museveni agamba ba minister buuka tasuubira minister mubuuza nti lwaki mbuuka asuubira minister mubuuka mbuuke buwanvu kisebo tula tabuuza lwaki ntula amugamba sebo ntule wansi kutaka oba katebe ffe twali mu parliament awo omulundi ogumu mukyala Winnie Kiiza najja akola alternative speech state of the nation speech neba nungi nnyo na proposinga ebintu ebiri practical byetusobola okukola ng'eggwanga olunaku olwo abaka ba parliament bonna obuteesalamu ne bagamba nti Winnie Kiiza alese speech nungi nnyo akoze bulungi ayanukudde ya president Museveni atuteereddewo speech bbiri tulonde eno tulonde neeno ne baleeta ekiteeso mu parliament tuleeta ekiteeso ekyewaza Winnie Kiiza okuleeta speech ennungi bweti mugatta bantu ng'owa opposition ne tujimalako olunaku lulamba ekiteeso ne tukiyisa fena mu parliament awatali kuwesalamu kadaaga baamuyita talinnya namugamba nti kadaaga nnyabo ye gwe nti pulezidenti yayogedde naye ekiteeso ekyebaza kya Winnie waite ennaku ssatu ne bateekawo awo akakiiko mangu ne badraftinga motion bagidraftingira na mu ofiisi ya sipiika tuleete ekiteeso ekyebaza pulezidenti nti ate ye yasuse ne ku Winnie Kiiza ye yayogedde bya kitalo nnyo era ssebo okuva olwo kaakati ekyo ekiteeso abe naalemu bano besooka kyesooke bagenda ne bakifuwipu omwaka nga pulezidenti talinayogera naye nga nsaba omwaka guno nze mbandeeta ekiteeso ekyo kyokwebaza omukulembeze olw'okwogera ebigambo eby'amagezi ngenda kudi weeyisa mufumbi olusirika runo abakulu bale beegeyamu era balowooza tunagenda ovaamu nga bamaze okubaga enteekateeka ezinaamalira ddala obulyake mu ggwanga. Ekisooka bino byebyo wano wetuli katubayite ebyobufuzi ebyokuwundiisa ate nga General Yoweri Kaguta Museveni ye kabaka w'ekisaawe ekyo afuna obudde n'aleeta empiki ejjawo ebiriwo one ye custodian w'enguzi atya mu lukiiko olwo lw'abaminisita bw'olutunuulira ayinamu abantu beyazza nga bali convicted Alice Kaboyo Jim Muhwezi kubiebyaga bifande byete Jim was not convicted. He was censored by parliament. Okay, yes. Yeah. Naba umuza for some time. Era naba kumyao. Kati anyumya nti agenda kwata. Kunguzi. Mukifaa wenyini wali echankwanzi. Ne akti yokutwala waba kulembeze buli bwanguzi.
It's corruption. Ye mwenyini ja practicing au ya wamba o. Eyo institute ya Uganda. Bajifula ye na aremu. Kakati bobanga ne woli wa wamba o buwambi. Wawamba kuba nanse chawe. Baga mwete musaba kugenda. Toinza. Banda ye obude nina butono. Obude nina butono. Atereze mfumbiro. Atereze mkuru wangi. Nti eyo National Leadership Institute. Nkozeseza ulimi. Nkozeseza ulimi. Erecha agambi. Mwanga. Sia NRA. Na inge mbade mwa mwanti. Chogele mwusoga. Sia NRA. Mwabula mwanti. Nse kumire. Kale kumisaja maroko nyonyo. Mwlesi mtu wangi. Mwlesi mtu wangi. Kena mbazi. Sia mwusoga. Independent Electoral Commission. Amanya wega ji. National Leadership Institute. Yes. Kale. Aha. Ajitege nde. Aba uliza batido kwa uli enteka teka yange hivi ya. Nti newe bali ba wamba u. Au chakwanzo. It is supposed to be an institute for the whole country. For every person. Irachovola ba nti omwagala wabanji Kyagulanyi Robert Ssentamu. Abasoga gwetu etangobi. Iyo lutaya lungira yobo yalaba bino. Kwe kuteka o National Inter Platform. School of Leadership. Kubanga ngulabye nti kiriba kiwambi. Yabayisiza ku polisi okwongera okunnyonnyola obulungi. Aha, kiki enkunnyonnyola mu byonna. Nti munnayuganda mwolwo olukiiko tosuubirayo kyonna. Eyo buli bwe bayiteza enkiiko. Jeno Museveni abayise abantu ab'olubatu babeere ku bibye bave ku byabannayuganda. Era abayise ku bibye si byabannansi. Kubanga nga ddi lwe yabayita ku byabannansi. Mu 2022 mwena wabaddewo mu parliament yabana babadde ba discussing a fusion of government, merging of government agencies and parastatals. Okuva bali isa mu parliament eri kubate byaita mu parliament eno ndoza okutandika ati the merge, it was a procrastination of the last parliament. Timweno parliament bajagenda nga bagata institutions ezenjawulo okusobola okutekawo one work efficiency neno katinga ku budget eye sente za cost of emirimu gye tukozesanga its duplication. Olwaleero okuva ebayogera ekyo neggulu yataddewo institution endala neggulu yamajinzewo akalala akati akatono bonna buli attached ku budget ya kumuwa musolo ate buli attached ku budget yegwanga naye ate buli sente bazifuna under the auspices of classified. Tebinyonyolwa nabo buli yake buli yao classified expenditure. Aha. Kakati nofuna obuzibu nti amasiga gakola government mu parliament efugibwa omuntu asimbayo ali sanctioned by the international players takirizibwa kuli representing Uganda ku kintu kyonna. She's as dirty as she is. Tasobola kuli representing sanctuary legislative arm wantu wonna kati oina cabinet elimu abantu alamabati bayinza okuba babayisayise ne mulimu abati abamabati mulimu abamabati abagaza kale abali babye ne basa oina mu cabinet oina mu abati abamabati abamabati oina mu cabinet omu mwenyini sente ziwereddwa mweno cabinet. Waluo minister wa microfinance ye gata ne mchala hui. Ne batu walo bumbi bubidi. Mchala hui director. Era kati bonna jebali eri. Mpingu ngata zina rumabo. Abatu wale sente zomu uomu soro. Alipote ya kule doku noiza kuchagenda maso. Atika yoyo naji ontute dina hui. So tewaba anga uo lukungana lwekobano lwa jeno Yoweri Kaguta Museveni ne luba kubi abanna Uganda luba kubibye ngomuntu jeno Museveni yatwala amaje ga Uganda e Congo nga tetiri sanctioned by parliament. Tuina wana abaka ba parliament basatu bakubulira oba it has even ever been rectified ne kiteke baku answered nti badamu ne bachi discussing amaje gasituka ne gagenda ne bagenda mu operation nga teri sanctioned by parliament. Okuno ne banyo yachali kuwa bulungi bwa gwa omulabo omukumire omukumire wala abuse of power.
Eyo corruption number one. Kati guwebuli wote kawo kubaka buwokoze sedinisa. Tu inzagana wakamoli. Ngole soruji. Gwetata no ita mudinisa. Ateno sango mwana ngaita mukamoli. Yonizo kumukuba. Mwana ya bama nyiti, you use alternative exits. Kakati, akali wakendo. Ngayo wala ba enkola. Nenzi jaya o government. Na ye speaking a too much. Kuneisa ya bajikolera mu. Wazanya ko kutamu egenda. Kakati kutamu egenda, omuntu abatafayo ku byayonona. Usangu mwana abadde atula mu kibiina nga kumeza yenyini jakola ki jamenya. Naye nga ate kuliko ne muto wagenda okujja okipayinga ki. Kakati tuli ku bantu abanyaga obunyazi gavumenti eno eriko kati nti baliwo mu bumenyi bw'amateeka. Kati n'abalimu bali kugadi benga lyetamu egenda. Obupi obuli mu parliament. Nga mwamira omushanira bwayogedde nti buli omu yali alowooza nti kati bagenda kubaka. Ababaka ba parliament abaatwala eza cooperative bali asatu mbana. Bonna bano bakibedi babamanyi. The names are clear. There is even a report in parliament itself. Wadabamba abajako. You will not see action. 164 billion. Obuwumbi. Chikumi nkaga mubuna. Neba kutute kumuntu aina naga antanonya evidence. Katiba kutute kumuntu aina hearsay evidence. Edaba kulete deno msango mto nenyo guri yao. Ntibaga mbakoli. Gwomanche chitegeza babako kutulo kutuwa lenja ulo ya 20% ku budget. Nga mu Uganda muina 36 trillion. Zentufu budget eno jibate kaombu 72. Bifu tebiri iyo. Bayongeramu. Zo tebiri iyo. We realize about 29 trillion to 30 trillion. Netufuna mwezi ndala zetufuna netujanga mu 39, 42 trillion. Chovola babuli chintu cha government chikola. Olwalero tubadde tutambula mbadde mvuga nempita ku express. Nensanga abakyala abalongosa ku express. Bali under UNRA. 6 months they have not been paid. You discussed with them? Yes. What were the camera? But the point is this. Onyumiza mukonabo. Narabina bayonje kibuga mugombola yao mukuru we kibuga. Narabara myezi muenda. Nti bwe bakubulira this time round ababanya government che bakola. System ku district season na bugenda nobuza. Olwama loteka yo musala. The system is down. Abantu tebaba sasudde. Na this was the last quarter where every person akoze business ne government abamanyi nti at least mweno kote semba yo akange bajja kola ki bajja kasasula. Omuntu a presiding over government echo yavuddeyo n'akigamba bana Uganda nti uyasore. Kubanga business abantu ba people are crying. They have worked with government. Jaga agenda wonde bakomenda. Twabadde mu kutongozwa ku signing endagaano ne kampuni ya Sterling. Egenda okukola engudo mu Kampala n'emirirano mu sente zetwewola. Uganda yewola million dollars bitano nkaga mu kaga okukola ku ngudo wano. Ne signing endagaano ng'egamba. Nti bana ba Sterling bagenda kola olugudo luwangale emyaka 10 n'etaano. Nene bagamba nti zo sente zetwewola. Tujja zisasulira emyaka 4. Tewaliwo ndagaano gye baali batukoledde lerina wafeva genda muyawu mene oluguudo lwa myaka 15 ebbanja tulisasulira emyaka 4. Naye kati oyo ffe bana Uganda ffe tubadde ne expectation enene kubanga ono akola endagaano eyo ye yakola endagaano ya bypass northern bypass n'agikola myaka 2 egiyise kati dola eri ku 13,000 naye nga nkubira enkiiko zino zonna zikulaga okusereba kwa demokulasiya mu Uganda kuba oyogera ku masiga asatu ate amakulu agaddukanyisa agaddukanye because first state already na eri trampled upon. Nti abannamawulire olwaleero temuyina dembe lyammwe lyakwogera nga bwemuyina kola ki kwogera suspension oziwulira zi flying all over lwabantu okwogera byebabagedde wayisa kati gyewubaka muno katono nkomawo tova kwenbarumeta kasamene kanze tovao